nga sinaba kulokoka nze nakulira mu famire ensamize musamize bwa bika bingi bane mu tugene mbola Uganda twabaji nambe nene buli awo bujulizi bwataba mulekwa abava mbasamize obusamize sabule mbozi obusamize bwena kuliramu ba bwena zalibwamu sibwa kunyenya nsasi wabula bwa kukuba ngoma engomezo eno ezabalanji aha bebalanji era bwe baba bobo saba o, tosaba Katonda wo muguru ogamba bakitaffe abo mayanja ne munsozi abalanji nacho kikacha mizimu cha bobo beita mungeri na yatebo bwe bogama nti balongo sem mu busamize bwabwe kubambo barogera ne mu Bible babira ne Bible era bo mu nyumba kwe baita olurembo kwegamba olurembo ye nyumba we basamirira aha ye nyumba je bazimba netaka wagulunga subi na yebera me bisenge bibiri wabera mu ekisenge kya bashwenkuru ne bwerere bwitu ndoza ekisoro kwegamba ekisenge kya bajjajja aha abakuru abakuru then ne ekisenge kya bana ekya bana kya bana kati ekisenge kiri bakabona beba tu beba genda munda okusaba kati eno fe abakyali abato tutuula ku mulyango awo abato mu myaka oba abato mu bintu by'okusamira abato mu kusamira kati gwe otuula ku mulyango osabira wabera ukate ni njeru ebyabo byonna byeru kate ni njeru munda ku meza oteeka akatambala nga keru ngobo obutebe kubera ko Bible kubera ko je bayita olukwanzi ukwegamba abakatuliki je bayita sapuli kubera ko efumu kubera yo mukeka kubera ye chanzi chamata bibera bibiri ekimu kibera wano kira kibera ko nayo byona biri awo kati yao ne kubera ko nechibbo ekyekiweebwayo kwegamba bo baba oba befaananyiza bakoppa enkola ya Katonda kati eyo ye famire gye nazaalibwamu nga tebamanyi kirala bamanyi bashwenkulu bajjajja ab'omu mayanja ab'omu nsozi z'ebwenzori ezo lwenzori z'owulira bajjajja baabwe ba munyanja ne mu nsozi era bwe baba bagamba nsozi z'ebwenzori tubakoola muje era bwe baba kube ngoma era tata wange ye yali atuula ku ntebe nga bwe tutudde wano senga wange nga yatudde kweyo era ziba mwezi eyakabona ne munne assistant engoma ziberezi beri aina kuba nga bwe oyinza okuba ne endala ejikkiriza eno yekona bwe ewunyisa aha kati awo wabera wo mukeka awo mu maaso gaabwe nga wano kati omukeeka ogu we batuula abalwadde abagala okugamba mwe mutuula bo tebalina butebe kati engoma eno endala we batuuka nga bamalayika b'omu nnyanja bakatonda abo ensozi nga zimaze okujja zirondamu omuntu omu mubali mwabo abali awo natandika okulanga anyenya omutwe nga bw'olaba enje oba wani amanyenje wanani amanyenje aha akantu engeri gyeketula bweku kati bwe katyo kati n'omuntu omu gwe zituddeko bwanyenya omutwe olwagamba ki alanga mwe abali omu ajja n'agamba kerere kitu ate nga akugamba n'erinnya yogera n'erinnya lyo kati eyo ye famire gye wavamu eyo ye famire gye nazaalibwamu tata wange omuto ye yali talya na mmere nga be bamuliisa n'abamuliisa nga tosobola kubalaba ye kenyini yabalaba ye muntu eyatuulanga awo
nola banga abwera bwati ngali nabanyumya nabo ngamulamu ngamulamu bulunji nakatanywe de mwenge ngatanywe de mwenge eriso lyali limyo funga bola ba t-shirt zilezi eza worship team ngali myufu tayogera senga wange bwaba atambula atambula natuka ngawo nichimugamba kati ya otoyita okati wetu olorebote kwegamba yembere eyo atambulira ku oda ya mizimu oda ya mizimu ye family je nazalibwa yako kuatako bulunji ngoro ine myaka eme nalini ne myaka jali 10 ndoza 13 twa 14 nalina mu P7 ya jiko kuata jetyo kakati mva kusomero kunkwata nali mva kusomero awo ne jitandika okunyimiriza jitya ni omuntu yaje na gamba soko yimirene nyimira natandika okunyimiza nagamba chimanye nti wakati bakwagala naye ngo mulaba nga mulaba nze nga omanye wakati bakwagala nebuza lwaki tebanjagala agamba nti gwojola emyaka je nalimu nagamba nti gwojola benga mama wajula gwe gwawe entono era bwena wenachi ningamba ngo mwana omuto ero bako kojukira nzijukira walu olunaku lwenali emmere ne sikuta kati omanyisitani bwaba yagala kujja kumulamwa ayabikubika n'obwongo nakwerabiza ebirungi gwe notunulira ebibi nagamba bwaba batandise okujula gwe olabe nga ajula era nze amazima genyini mukujula satunulira natunuliranga mukono gwa mama ajula najula natuwa buli omu ya muanga ye nengendo kulawe oliche ya kugambi chitufu kumbe mere yenkana na yoru echiri echiri mubuongobwa checha chusa omuzimu kuno onyo kuchaisa abantu waba kubezeza abambezeza watenga bebazada abanzara simu kachitange teyanza arabali tuwaza alibu abani oyo mama ye njini mama ye njini anzara olele mizimu bojinzo kuchaisa abantu babe njini kati nengamba oo chitufu nchitegede nzeke nyini nze yatandi kwa urutaru nengamba chitufu nchitegede bulijo bangambie temunja gala nchida bideko mama wange nabuza onumana chichechi mugudeko ania gambie nabuza ania kugambie nengamba nze waliwe ya ngambie ate chitufu wampade mede tenkana temunja gala wano kati echo nechibeda nechitandi kilao ngambela ngambe wakate banja gala era nempulanga ne waka wantami kati rumu nezijja ne kukomawo agamba aha okirabe kina kugamba omuntu we wadamu no mulaba iya komawo mulundo ko yomu yomu nagamba yorabe kina kugamba musajja mukazi yali musajja nangamba kakati omancho gendo kola eno je tuli fetu kwagala jangu obere na fe kati namubuze kibuzo mbere na mwenti anzijja antia mubera wa yangambe kintu kimunti a tunula kudagala lyente lye mozesa ojeye chupo jinywe lye bayita bate lya twayo zisanga tactic elyo siritem dito fira wo eritenkwa kati one yagamba mbo teba kwagale wa aha kati akugambye jangwe wafe nzija anti ya transport ya edagala lyente edagala lyente gwerinywe direkto jakubo mazo kujja jetuli ah kati nengamba ate chimanyi ntidita nawo chimanyi nchimanyi ntidita na ina ngama nti woino kuyitira okujja chenakola kolo awe natandikira obulamu bwange wakoloti ne kwate chupa eh mbandi jiteka kujisanukura ngendo jinywa mama nafuruma mu nyumba ngava wewero na jikuba bwati neyika ku mulyango nakubenduru nagambo yagala kweta chiche chikutuseko chichi ngamba temunjagala mama yakufune nyike ekitegeza abantu banabetuga olumu babake yabagambye chitufu chovola bolutalo lwomoyo lukuru nnyo okulwananga aha kati awo mama chupa ajikubye wansi kati mukujikuba wansi nengamba era tonjagala nangamba kati edagala onywa lyaki
tumanyi nti eddagala lita kikiche tutakuwa wano oyambala nga abalala osoma nga abalala kikiche tutakuwa nengamba nze lwebojula lwakyo mpe ntono kati nze nga kyekyo kyagenda mu mutwe gwange lwebojula lwakyo mpe ntono nagamba bannange nkole nti omwana ono kati natandikanga esuwani okujijuza nga nemere sijimarawo najuze mere nateka kono omutwe aha nagamba era tetukwagala rusozi kakati awo rumu nga ndoza stana arabie mama atani sokumpe mere nyingi kati nagamba nti anti kati buli kimucho na tebakwagala kyo inokola kola era amazima genyini kitufu kyoyogedde musumba ebintu ebijja ne omuntu ne yetuga waliwa abaka mulagedde kati nali wakanga nakava sawa 11 mvude kusomero na uniform sina jijjam na kwa mau na gamba kati yangu wa yangu wa speed speed kwato mugua waliwa mugua guno gwetu sibise ntenga tukama kati naga kwato gwe sibe mbulago oli mabega we nyumba waliwe chiti abaganda bachiita mutuba na ye wafikiwe mula na ye abaganda bageita mutuba na ye oli nyemangu okuteke mbulago ogusibe weka suko mulundo ogu ngogwa wansi era bagenda kutuka nga gwa zedda jetuli ne nyangu wa yangu wa katonda yalinga atambulira mu mama wange mba ninyo omuti nga tadde omuguwa mu bulago nafubu omuguwa mazo kwambala mbulago kwambadde nyambuko omuti na mbangendo ko na kubendulu na kubendulu na gamba ote muntu ase banago mwana afu chichi banage na kubendulu kati nze bwe yakubanga endulu nentia kati nengu sumurura nangamba na mwana wange chichi chichi chikutuse anti wali wako gamba anti kati awe na mugambira ogwo mulundo ogwa sembayo ne mugamba na yema ebi byona byenkola wali wo muntu ajja nakola ki nangamba nangamba simba wakati bananga bazadde tusabenga na abana baffe kumacha ekiro abana tubatekeke mikono tubakutuleke ebintu ntu ebyoyo yojota beera wandibayo omuntu ajja nga muzimu negwogera n'omwana wo olaba mwana akola bintu ntu kweyisa mu ngeri etategerekeka nenga waliwo eddoboozi eri tusabenga n'abaana baffe naffe abaana tuwulirize ennyo bazadde baffe n'okwekuumira mu kusaba maama amubuulidde maama amubuulidde bwe namala omugamba maama yakaaba yagamba era ebintu bya famire byebulukidde mu mwana wange byagala mutta nga tuzeeko katone emabega kulokoka kwange kujja kutya awo kwatandikira awo kumugua kumugua na yemu awo nga tuzeeko emabega byalangibwa kiri kya nakugambye nti bwe batuula wali wabamu omu n'alagula kiguzimu tuula kwempewo n'alagula yali yalagula sister wange gwenzira ko mulundo owo kubiri brother wange gwenzira ko ya muda kono gwe twazika na oyo ye first born wa tata oyo sister wafe omukuru ya na ye twali basatu nga balate banasali emutulako emutulako alangira kabona nti gwe agamba kerere kitu andika tiji na joji bajitu ita kerere kana yohandu bashwe nkuru bebaze bebakuru bebakuru kati baze andika kerere kitu yegwe tata wange yekere andina yekusawe abakerere abakana kati nangomura kerere kitu tukulengera mu maseyo mugenda kulokoka naye kakutandanga ne mulokoka mu bana bo mwaja kufa kati bintandika ko mpola mpola nabalala naye nze ogenda okulokoka nga tata alokose nga tanaba tanaba era bwe twava bwetyo nga avudde ku ntebe ye nga tuze mu nyumba yaffe nga ze mu buntu nagamba ndoza mwakiwulidde omuntu aligeza nalokoka nyanga wadda mu buntu ababitegeera ababitegeera naye abavudde eri mu lulembo mu nyumba y'okusamirira kati nga tuli mu nyumba yaffe natutuuza nagamba ndoza mubiwulidde ebibaddeyo kakati gwamaanyi ogajja wagalokoka nga wabiwulira awo maama wange bwe yalaba nga bitabuse nagamba omwana wange katugende tulokoke
yadde kitaawe yagamba nti alirokoka anonyenga kikachi kirala kati mugenda okulokoka ne mama ne mama ku idea ya mama ya mama tukubireko ba mama engaleza amanyi ankwato mukono angamba katugende tata wange omutonga ye pasta ye yali omulanje omukuru ye yatambulanga nga nemmere talia ya bu kati namala naalokoka nafuka ne pasta kati najja tugenda yo murokose tokose bo tata agenze muntu si waliwe entendala kati wano agenze muntu endala kati chikozo sa chance eyo chibuzo ku party wanu ya feno ngekwa bwe walokoka omusajja oli eyakugamba nga yakomawo teyadda ne kati taddanga tukubire Yesu engaleza amanyi aboluganda bwosenga Yesu emizimu jone jibadde jikunonya jiba teji chakuinako access jikunonya nga teji kulaba kubanga obera munda mumusai gwa Yesu era tuli wano kuzzaamu amanyi tibuli omwali wano nga waine ebyewa mwetotya tebigenda kusanga tebimanyi woli oli mumusai gwa Yesu tukubira Yesu engalo kati tutu kako church musumba mama amugamba nti teri kirala oba kufa tuze wano kukufa n'okuwona tuze kulokoka emabega mabega tumanyi muliro gujja kwaka naye ate tuze kudukira wano we bali okulokoka kumalirira n'abantu z'obulokozi natwatuza ne mulokoka ne tulokoka mama akyali mulokole ate muka tata yamala nalokoka tata yalokoka namala naagwa ate kati nanatanaba Aya bera gamba mwana wange munsabire naye mama chali mulokole nyo nawo oli mulokole negwe wawasa mulokole ne baganda bange bonna balokoka okujake yanuma gwe nalinzira ko gotwazika yafasi mulokole naye basigade muli balokole bonna balokole awe tutandikira party 2 mukama akuwa omukisato kubira Yesu engaleza amanyi session ya feyo bujulize komi awolwa lero olunaku lwencha tuina abalala abagenda okuwa obujulizi encha nsubira nti oina kyoyiga mu bujulizi buno haleluya soko imide ku bigere byo mu linnya lya mukama wafe Yesu haleluya aliwe yetegesa gamba nango obujulizi ngenda kubwa tugenda buwera mu parts mpaka lwetubumalayo mu linnya lya mukama wafe.